Echo chalero, Papa Abivuddeko, President Alabudde Abacholi, Abasomesa Bakweddima. Sama sajja kabaka empologoma ya Uganda Ronald mwenda mtebi yokubili asimye na atongo zempaka zempira jebika ya Uganda ezo mahaguno kumi bida abili mwebili wakati muna mungu wa muntu we akungande kujisawe kasana luwero musasa ulemezi. Bazukulu ba mtesa asida abedire ngo bagudeo na buwanguzi webakwe bazukulu ba mtasingu abedire mbwa kugolo nyakubili mpilo gwebigire ugubadeko no bugombe maso ganda monswa. Ate umupido guo kubaka uguso usewo bazukulu wa mtasingu wa bembwa. Basi nzize nsumika bazukulu wa mtesasi la bengo. Baba wangu dekubugo babili mukaka kwa habili mbutano. Mpido guwebigere embilanyi ya sose kubaya amanyi nyo. Ngengo eteba nembwa boyanukula. Wabula mchitundu chomza nye chokubili. Abazirango bajiyo na gombuto kakana ngengo, ngengo emeze mbwa. Senabulia Frank, Atebe Dengo, Golo Biri, Sechilanda Derek, Nerubuwa Jonah, Michael. Nebongereza ako, sunga Golo Zembwe Biri, Stebe Duamu Yizita Subawabwe, Ivan Bagenda. Mkutongo Zempa Kazino, Mutelega, Ngabu Girizidwa, Omumiyoka Soko Wakatikiro wa Buganda, Alhaji Dr. Twaka Wase Chigongo, Baminista Babene, Abakulembe Duamu Mkwiza Ochikolo wa Buganda, Wechitu wa Patrick Waga Mugumbule, Nebajaja Abatakaba Kulubo Busolia, Asambi Omupila Ngakabone na Kakasanti Mpakazi na Zigudeo. Mioka Soko Wakatikiro Wechitu wa Dr. Haji Twaka Wase Chigongo, Achinoganiza Nti Mpila Jebika Bia Buganda, John giro kunye zobu mumba antuwa semunyua mbwati na kungaba na banambi okuwa gile vikabi hapwe. Soka kwa abyo na nebaza saba saja kabaka okubanti abaddewo nga engo wangulo mpira kuno ilanga atukilo mpira kwe vikabi wabaka wakabu wa Buganda. Tulibasa nyifunyo nebaza Obuganda bwonna obuzze wano musanyu epitirivu mu bungi omwaniriza Ssaabasajja Kabaka mu kitiibwa. Essanyu lye mulaze liraze obumu bwaffe n'ekigendererwa ky'emipiira kino tekitukumaakuma nekitugatta nekituusa ku Ssaabasajja Kabaka. Buli muntu yenna gy'ali mbasaba mwagire nnyo ebika byammwe muggweyo mwenna kati nno amaaso tugatunuulize Kabaka birthday run ngenaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omusanvu era nga mukikoze na wano na wali mukikole ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Minisita abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuza mu Bwakabaka w'ekitiibwa Henry Moses Kabembe Kiberu agambye nti omupiira gwa leero guwadde ekifaananyi ekirungi eky'Obwakabaka okwongera okusitula bannabitone bw'atyo n'asaba abakulembeze ku buli mutendera gwonna okwongera obuvujjirizi emipiira gino. Eno ntandikwa ebadde nnungi n'okuva ku bbalaza njagala okusaba ebika mwenna mweteeketeeke bulungi. Twagala omupiira omulungi ogujjudde okweteekateeka obulungi nga tusuubira nti tujja kutambula bulungi. Eno ssuula mpya nga bwe nzize ntegeeza Obuganda nti emipiira gy'ebika mubisi omusumu ndeku empya. Abazzukulu njagala okubasaba mwenna mwenna muddeeyo muwagire ebika byammwe. Mwe Katonda bayazise ku nsimbi zikira kuzaabalala bulijjo. Namwe muwagire ebika byammwe nga muwanira amatiimu gano mu byambalo, mu mipiira, mu nsimbi enkalu. Kubanga abaana bano bato nga bwe tugezaako okuzimba ebitone byabwe era nabo balina ebibasoomooza beetaaga okuwanirira. Sente w'olukiiko oluteeseteese olw'empaka z'ebika by'Abaganda Oweekitiibwa Suleiman Magala akubiriza abavuganya mu mpaka zino okuuma empisa. Njagala okukunga abaana bannambi mwenna nti tekiwedde leero. Muganda agamba nti okuwummula si kutuuka. Olwaleero tumaliriza kuggulawo Ssaabasajja Kabaka asiimye n'atuggulirawo ate tutambule maaso ne fixtures ezisigadde. Twagala tusambe ekintu ekirungi mu nteekateeka ya feeno empya nabwo ekyo twetaaga obuwagizi bwa buli muntu. Ekintu ekisinga okutunuulirwa ekitali kya bulijjo twasengese ttiimu 32 ezisooka zigenda kwekuba nga n'olwaleero luno waliwo evuddeko. Mu mbeera efaanana bw'etyo ate tugenda kwekubaira bwe tutyo ttiimu eza 32 nga buli emu esingana ginnayo n'egijjako. Kati ate oluvannyuma tulina 24 ze twateeka waggulu wali ezinaava wano 8 zigende wali waggulu. Preliminaries zijja kugwa ate twekuba eriigi. Omutaka mutasingwa gurude ne omukulu w'ekika ky'embwa yagambye nti akoze era olwaleero akikoze taviiridde yaawo bw'afuntudde ng'omu mpaka ez'abawala. Nze omutaka gurude ne mutasingwa neebaza nnyo abazzukulu bonna abazze ku mupiira kuno naye bulijjo bagamba nti kabwanangu naye ku luno ng'enkazi nyambaddeko eddiba mbadde njagala ng'ensajja nali eddiba nditwale ndyambale ku mubiri naye linnemeredde
irambe yanziza nyumwe bali kujja ku mpira ate mweyongere tweyongere okuwagira. Omutaka Mutesa asirake yatendo na muyimbo mukulu w'ekika ky'engo Alabudde ebika ebirala ebitannajja mu nsi kezino nti bimugende kompola kuba ku luno yazamazeeko nga muwogo nti agenda kutaagulataagula buli kika ekinaamusala mu maaso. Omupiira guno kye tuguyiseemu tulina kutambulira wamu awo ne wenneebaliza abazirango bonna abasobodde okubeerawo ku lwa ttiimu yaffe. Twebaza Katonda nti olwaleero omupiira ogusoose tuguwangudde. Tetulina kukoma ku gusoose guno, tulina n'okuwangula emipiira emirala paka tunetikka engabo kubanga mmanyi bulungi nti omwaka guno engabo egenda Buteesaasi. Awo nno nkungira buli muzirango gy'oli baleme kunyumiza bunyumiza naye nkusaba weetabemu tubeere ntutambulira wamu tuleme kwetaba ku mipiira gya bika byokka naye n'ensonga zonna ezitukwatako mu kika. Mbeebaza era mbakulisaayo ate neebaza ne Ssaabasajja okukkiriza okujja okulaba engo ng'ewutulembwa. Ssaabasajja Kabaka Wangaala. Omwami w'essaza Bulemeezi Kangaawo omulangira Mulondo Ronald atendezza enkolagana ennungi eri mu bantu ba Ssaabasajja gy'agambye nti yaakubatuusa wala mu nkulaakulana. Ssaabalemeezi, njagala okwebaza ennyo Ssaabasajja Kabaka nnyinimu nadi muwenda mu ntebe y'owookubiri olw'okutuwa ku ssanyu bw'atulambuddeko mu ngeri ey'ebbugumu ennyo, mu ngeri etuwadde okujaguza, okusanyuka, okusagambiza, okuddamu okulaba ku nnyini nsi Ssaabasajja ng'atulambula mu ssaza Bulemeezi waggudde w'emipiira gy'ebika. Njagala okwebaza ennyo enteekateeka zonna n'okulambika okutuweddwa minisitule y'abavubuka n'emizannyo mu nteekateeka zitusobozesezza okuteeka omukolo ogubadde ogw'ekitiibwa ennyo. Njagala okwebaza ennyo abaami ba Ssaabasajja Kabaka ku mitendera egy'enjawulo olw'obunyiikivu, obuweereza. Njagala okwebaza ennyo abakulembeze ku ssaza, bannabyabufuzi bonna, ababaka ba Paalamenti, disitulikiti y'e Luweero, na wenna bannaddiini, Abalemeezi, bassebo ne bannyabo. Mwebale ennyo, mwebalire ddala okulaga Ssaabasajja Kabaka essanyu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutuusibwa ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo, senyesa Nana Herbal Mouthwash. Ozizza amannyo okulwala, okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi, akanzali akazito yemfazo nezifuno buwomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea, amajani agawachaiwe dekende na yenafuno buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS ngabiri maduka gona. Tokirizibwa kweyazika biwandiiko bya buyigirize ng'omuwaabi wa government David Baxter bakibinga bwannyonnyola. Omuntu yenna aza gwannaggumula eyeeyazika certificate ez'ekitongole eky'ebigezo nga za muntu mulala ng'azikozesa oba okusaba omulimu oba okwesimbawo ng'omukulembeze naye nga sizize era ekibonerezo nga gumusinze omusango asasula obukadde abiri oba okusiba emyaka etaano oba byombi. President Yoweri Museveni alabudde abakulembeze be acholi bakomye ebyokwegulumizanga n'okumuteekaka ku bunkenke ng'awummuzza bannaabo abamu ku bifo ebyobukulembeze mu gavumenti ye. President bino abyogeredde mu nsinkano gy'abaddemu n'abakulembeze be acholi n'abeerango nga beegeyamu ku nsonga ez'enjawulo omubadde n'ezikwata ku byokwerinda ng'ensinkano yabadde ku Bararegi Guest House mu kibuga Lira. Museveni agambye nti abantu be acholi basaanidde okwawula abaweereza b'eggwanga lino obutatabiikiriza nsonga za buweereza na byamawanga oba ebitundu gye bava kubanga abamu gavumenti yeebalengera n'ejjanga ebalira bulungi n'okubakuza n'ebakuza okubatuusa bye bali kati nga tetunuulidde ebitundu gye bava. Anokoddeyo omugenzi Meja General Paul Okech yafa mu Agusito omwaka oguwedde 2021 gwagambye nti ono amagye ga UPDF ge gamulera ne gamukutendeka okufuuka ekyo kye yali, kyokka nti ekifo kye yalimu pulezidenti yazzaawo mwana nzaalwa ye acholi nti era kinaabacholi tekyabasanyusa. Omukulu okangula ku ddoboozi bw'atyo kiddiridde ssente wa kabondo k'ababaka ba Paalamenti abavaamu acholi Anthony Akol onaye okuwanvuya ku ddoboozi ng'amunenya okusuula abaana enzalwa ze acholi abadde batuuseeko mu bifo ebisava mu gavumenti ye.
Antona Akol asabye President Museven okunoonya abaweereza abalala abava mu kitundu ekyo abawe ebifo ebyenkizo olw'okuba n'azaako amaziga olw'abantu baabwe abazze bafa mu ngeri y'okumukumu. Wano President wasinzidde n'agamba nti bano tebalina kumuteeka ku bunkenke kubanga abakulembeza abamu ye kennyini yabeezuulira n'abawe ebifo ebyo olw'obusobozi bwabwe ng'atatunuulidde bitundu gye bava. President Museven ebiro bino amakanda yagatadde mu bitundu eby'obukiikakkono naddala ikaramuja ng'atunuulidde ensonga y'okunywezaamu ebyokwerinda n'okusinga ennyo olw'ebiwulirwa ensangi zino nti abannakalala abakaramuja beefuddemu kwoku ensangi zino bazzeemu buto omuzzo gw'okunyaganga ente ogwali gusiriikiriddemu. Abasomesa mu kibiina ekibagatte kya Uganda National Association of Teachers Union UNATU basitudde butenkundi bwe balangiridde akeediimo gavumenti bwe etebongeze musaala. Abasomesa bano bawadde gavumenti nsalesale wa nnaku nnya zokka okubongeza omusaala awatali ekyo si baakuddayo kukwata ku nnoni. Abasomesa bano mu lutuula lwabwe olwamu lwe babaddemu ku kitebe kyabwe ekya Teachers House Ewandegeya mu Kampala balangiridde nti gavumenti bwe tetuukirize kye yabasuubiza eky'okubongeza omusaala ng'ekitadde ne mbuwandiike bamalidde okuteeka wansi ebikola okutandika ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno. Abasomesa bagamba nti gavumenti ezeebasuubiza okubongeza omusaala era mu 2019 yayongera okukikkaatiriza kyokka kyabalumye nnyo okulaba nti gavumenti ate yayongezaako bannaabwe abasomesa amasomo ga sayansi bokka. Kinajjukirwa nti abasomesa ba sayansi mu kibiina ekya Uganda Professional Science Teachers Union nabo babadde mu keediimo gye buvuddeko katono nga baagala okwongezebwa omusaala okutuuka lwe basisinkanya abakulu mu gavumenti ne babasuubiza okubongeza omusaala omusava. Kakano Vincent Wamboka omu ku bakulembeze mu kibiina kya UNATU agambye tebagumiikiriza ekimala era ku luno babaliridde bwe kinaagaana abazadde tebategana okusindika abaana ku masomero. Bagenyi gavumenti gye twalimu ne gavumenti ne tugamba egenda okwongeza ssente nsala gyaffe ne gitematemera ddala bulungi nnyo okuviira ddala waggulu paka wansi ngawa waggulu wa miliyoni nnya nga wasembayo wawansi wa grade 3 wa miliyoni emu mitwala asatu mwezi kalifa tugamba tetwagala discrimination pay bato tusule ffenna kyenkana tugamba nti bano ba science bafuneko miliyoni nnya ate bano ffe tugamba ffenna tuli basomesa batuwe ssente zonna kati nafyose tutandika nga 15 twagiwandikira gavumenti twagiwandikira kasaba tetuzeemu tubawadde between leero ne 14 bajja kuba nga batuzeemu abati batuzeemu nga tuwithdrawing labor yaffe tukaita kati kadimo naye tugamba tujjeemu ebikolwa byaffe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere eyabakazi ya Crested Cranes esitukidde mu mpaka za Sekafa Senior Women Championships ez'omwaka guno ezibadde ziyinira mu kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru. Uganda Crested Cranes okutuuka ku buwanguzi obwekubye bulungi goolo zibadde 3-1 bwetu newangula ekikopo ekisoose eky'empaka zino. Goolo za Uganda zitebeddwa Sandra Nabwetemwe ateebyeko 2 mu ddakiika ey'okubiri n'ey'ekyenda ne Fazili Kwapud n'ateeba mu ddakiika ya 4. Speaker wa Parliament ya Uganda anitah yabadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwo era akwasiza ttiimu y'ekikopo n'emidaali. Omupiira guno gwetabiddwako n'eyaliko omumyuka omukulembeze gwange lwa kiwanuka sekandi pulezidenti wa FUFA Engineer Moses Magogo n'abalala. Empaka zino zeetabiddwamu ttiimu 8 nga Ethiopia ekutte ekifo kyakusatu bwekubye Tanzania goolo 2-1. Omuzanyi wa Crested Cranes Fazili Kwapud yalondeddwa ng'omuzanyi asinze banne okukyanga endiba mu mpaka zino. Opa Clement wa Tanzania yasinze okuteeba goolo zibadde 7. Daisy Nakaziro wa Uganda yasinze okwata goolo ate nga Tanzania yesinze okuba n'empisa mu mpaka zino. Guno nno gubadde mulundi ogusoose Uganda okutuuka ku luzannyo olw'akamalirizo era mu 2016 yakwata ekifo kyakuna ate mu 2018 ne 2019 yakwata kyakusatu.
Ngatugenda mugebweru soko jukire bino ngabikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abaline mmere yenkoko eyomulembe ezikuzo bulungi. Olwaleero nakusomweze 11 mwezi ogw'omukaaga omuganda guyita Sebaseka omwaka 2022. Bwe wali bwe ruti mu 2016 abawagizi b'ekibiina kya NRM ab'ebunyolo baliko mukugu gw'ebbaluwa gye bawandiikira Pulezidenti Yoweri Museveni nga beemulugunya nti yali alivudde nnyo abanyolo ng'alonda kabineeti ye. Mohamed Kiyimbe yali ssentebe wa NRM e Hoima Municipality yakulemberamu ensonga eno ne yeegattibwako abawagizi abalala 15 n'omusobyo ogattako omubaka akiikirira Buliisa Steven Mokitale Birahwa. Bano okusinga beekwatirira nnyo Pulezidenti olw'okusuula Henry Muganwa Kajura kuba minisita w'abakozi ba gavumenti ng'ono nno yali minisita okuviira ddala 1989. Mu bbaluwa eyo baamutegeeza nti Bunyoro yali emuwagidde nnyo mu kalulu akaali kaakaggwa nti yamuwa ebitundu 72% n'ekyo kyali kigwanidde okugisasula ng'agiwa omuwendo gwa baminisita abawerako mu kabineeti ye. Steven Mukitale Birahwa yategeeza nti minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija yeeka avee Bunyoro omukulu oyo gwe yali alondedde ku kabineeti ye. Abalala basatu Ernest Kiza, David Karubanga ne Kitaka Silivu Atoki tibali ba minisita babeezi abatatuula ku kabineeti nti n'ekyo omugabo gwa Bunyoro gwali tegumala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Ekereziya Katolika ewaliziddwa okusazaamu obugenyi bw'omutukuvu Papa Francis babadde agendako ku muliraano DR Congo ne South Sudan. Ekereziya yali yateekateeka mu wiiki esookera ddala mwezi ogw'omusanvu ogujja nti nga Ssaabalangira w'Ekereziya waakubinaanika engatta akyali ku lukalu lwa Afrika ku bugenyi obutongole abadde waakusookera Congo bw'ava yayolekere South Sudan ng'obugenyi obwo abadde waakubukulungulako wiiki nnamba. Agavudde mu lubiri e Vatican gategeeza nti Papa ayimirizza obugenyi obwo ng'akolera ku biragiro by'omusawo. Akulira ebyamawulire Vatican Mateo Brun agambye nti omusawo wa Papa amuwabudde afune obudde obuwummula obumala oluvannyuma lw'okulongoosebwa evivi eryafuna obuvune. Agambye nti omukulu asaaliddwa nnyo wabula enteekateeka endala zijja kukolebwa akyali mu mawanga gombiriri ku nnaku ezitannaba kulangirirwa. Mu bugenyi obwo Papa abadde waakubuulira enjiri ey'emirembe eri amawanga gombiriri Congo ne South Sudan ng'enteekateeka ey'okubuulira enjiri ey'okuzza emirembe mu mawanga ago baagikkaanyaako n'omukulembeze w'ekkanisa ebuna wonna era ssababizi we Canterbury Justin Welby. Papa abadde waakusookera mu kibuga Kinshasa ekya Congo mamala nno yeeyongere y'eggoma mu buvanjuba wali dduka bw'akyaluka eyo agende Juba. Amawanga gombiriri DR Congo ne South Sudan gakyalemeddwa okubukalamu emirembe egya nnamaddala. Mu buvanjuba bwa Congo ne wetwogerera bino emmundu eseka butaddiriza abantu bali mu ddukadduka ate nge South Sudan abakulembeze na buli kati bakyagaanye okutuuka ku ntegeeragana ya nnamaddala. Banaffe agesaawa zino kangamalize mbufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mweda Mutebi ow'okubiri asiimye n'atongoza empaka z'empiira gya bikaba by'Abaganda ez'omwaha guno wakati mu namungi w'omuntu akuŋŋaanidde ku kisaawe Kasana Luweero mu ssaza Bulemeezi okumubuukiriza. Pulezidenti Yoweri Museveni alabudde abakulembeze be acholi bakomye okwegulumiza ennyo n'okumuteekanga ku bunkenke ng'awummuzza bannaabwe abamu ku bifo by'obukulembeze mu gavumenti ye. Abasomesa mu kibiina ekibagatta ekya Uganda National Teachers Echa Uganda National Association of Teachers Union UNATU basitu debute nkundi balangiri dakedi imo baagala gavumenti ebongeze omusaala. Ekereziya Katolika waliziddwa okusazaamu obugenyi bw'omutukuvu Papa Francis babadde agenda ku muliraano DR Congo ne South Sudan okutwalayo enjiri ey'emirembe nga kitegeezeddwa nti abadde waakugendayo ku ntandikwa y'omwezi ogw'omusanvu naye olugendo lwa lusazizaamu waatuukidde okulusazaamu mu Congo gy'abadde agenda naddala mu buvanjuba bw'eggwanga eryo ng'abaayo bali mu dduka. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.